Agamba, "Imaamu, assalaamu alaikum. Oyogedde ku kigamba nti omuntu weyeebaka ne wuzu, bamalayika babasosolamu eri waggulu. Kati wemba nfunye wuzu nga ngenda ku beedi, nga ng'agenda ku beedi, waba afunye wuzu n'agenda ku kitanda, ndowooza n'asambamu omupiira, addeyo ate afune wuzu endala?" Kyategeezeza. Aa, nedda. Wuzu gye bagamba eyo gy'ofuna ng'oyingira obuliri, kubanga waliwo abafumbo n'abatali bafumbo, oyinza okuba wakalinnya n'ekuggwako, naye obalibwa nti wafunye wuzu ng'ojja okukola ki? Si bafumbo bokka bagwibwako wuzu, n'omuntu omulala yenna ayinza okuba alina obuzibu nga yalidde ekijanjalo kye bulungi kirimu kawuukumi, so si kuddawo, "Bannange, ate wuzu yange, ate wuzu yange." Obalibwa nti wagenze okulinnya obuliri ng'olina kiki, so si nti aja ati nze njala wuzu yange kusula na wuzu. Batugambye wuzu kikulu nnyo, na oba obalibwa nti wazze okwebaka ng'olina ki? Ng'olina wuzu oliti. Naye weba muzannya egame, kasita muzannya omupiira, ekisinga okukubirizibwa ng'omupiira guwedde, ekimu ku bisatu olyoke weebake. Olwoba nga omaze okusamba akapiira, at least naabira ddala ne wuzu ogifune, nga bwe kijja mu hadithi ya Umar bn al-Khattabi, aga nti, "Ayarukudu ahaduna wa huwa junubu? Qala naam, idha tawaddaa falyarukudu." Babuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti, "Omu mufakirizibwa okwebaka ng'ava mu kisaawe okusamba omupiira?" N'agamba nti bw'aba afunye wuzu yeebake. Kati alina byakweka mu kagambo ako. Jjukira nti wova okusamba omupiira, wuzu yawe emanyikiddwa erimu okunaaba kulamba ne wuzu, kyekisinga obulungi, kubanga oba ogenda kuwummula bulungi. Bal kiyinza n'okukuleetera okusambayo eddakiika endala 90, ate ekitali ku oyo azannya egeemu eddakiika 90 n'ateyiwako tuzzi. Bwe kigaana ekyokunaaba janaba yonna n'ofunawo ne wuzu, at least funako wuzu yokka ey'esswala n'otandikirawo okunaaba. Bwe kigaana ekyokusatu, at least naabako engatto wedda z'osambisa omupiira, at least. Akati museka ki? Ate nze munene kinewunyisa, abasinga okuseka teba bafumbo. Mbuuza ekimusesa. Waliwo ensonga ssatu, bannaye, kanziddemu. Okunaaba janaba yonna mu bujjuvu nogira nofuna ne wuzu, ekyo ekisingayo obulungi, noleka weebaka awo, weebaka bulungi nnyo era n'okuzukka kuba kwangu. Si kirungi kwebaka na janaba yonna full, okutuuka nnyo. Ekyokubiri, okufunako obufunyi wuzu yokka ey'essala, ojja kunaaba janaba enkya. Ekyo nakyo oba okutuse nnyo ng'okooye, kisinaabako ebifo byokka bibadde bize, naye at least otuzzi tukuyikekoko ku mubiri, kyekisingako obulungi. At least otuzzi tukuyikeko kuki? Ku mubiri. Ebyo ebisatu bisobola okukuleetera, bw'okolako ekimu ku ebyo ebisatu, osobola okufunawo nashat, n'ofunawo olungubanguba, n'ofunawo amaanyi amalala agasobola okudda mu kisaawe, ate geemu neetojera bupya ekyenda ekirala. Tuli fenna? Naye wuzu eri ey'esswala gyoba baagikubazeeko mabega, yo terina buzibu. Naam.